Mount Sani Prayer Center bukalango kilomita 25 kachiri ku lugudo lude Hoima mu district ya Wakiso kimanyiddwa nti entabiro ya charismatic mu Ekereziya Katolika ekifo kino kisombola abakkiriza okuva mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga beewongeri Katonda okuwona endwadde n'ebizibu ebyenjawulo. Monsignor Reverend Father Experto Magembe yakulira ekifo kino. Ono yajaguza emyaka 5 ng'omusosolodoti mu Ekereziya Katolika ku mukolo ogwetabiddwako Saabaminisita Robinah Nabbanja eyakiikiridde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. I wish to congratulate Monsignor Magembe for the unwavering service and call he has rendered to the people of God for 50 years, a major and rare milestone in priestly service. Museveni ategeezezza nti obuweereza bwa Monsignor Magembe kyakulabirako kinene ekirina okwebazibwa Katonda. This is a credible ministry to humanity that deserves such a celebration in honor of God for the strength, wisdom, knowledge, and understanding that surpasses human ability to lead the people of God. Museveni atenderezza Ekereziya Katolika olw'omulimu gw'ekola mu kukuuma empisa n'enkolagana ennungi eri gavumenti ya Uganda. To recognize the role of the church in shaping the morals of our society, as well as being partners with government in development. Musinyori Magembe yajukizo mukulembeze w'eggwanga okutuukiriza obweyamo bw'obumbi 11, okuzimba Ekereziya mu kifo kino n'okuzimba ennyumba ya basisita ba Bridges of Lambo, ekibiina ekyatandikibwawo Musinyori Experto Magembe. My present bwatwagala ya tusubiza ebintu bingi nsubira biri kumpi kutandika ne mama ondo banawataddeyo natogererayo soka mukimanyi president yalazanye okuzimba Ekereziya yaffe naweerezaako billion ya cent 1 billion. The cent is already zajadda zikoze omulimu okutuukako we gutuuse.